kanye genocide iri gukorerwa abatutsi muri Nord Kivu, abanyamurenge muri Sud Kivu n'abahema iri gukorwa na bande? Iri gukorwa na leta yakongo, iri gukorwa na Chisegedi, iri gukorwa na FRDC, iri gukorwa na IDPS, iri gukorwa na SADC, iri gukorwa na Barundi, iri gukorwa na Wazalendo, iri gukorwa na Codeco, iri gukorwa na Nyatura, iri gukorwa na Mayimai ndetse n'abandi. Siko bimeze? Ni nta hamwe FDLR zatwimuye iwacu zikazitwe mu mirimo yacu, turayikeneye. Ngaho mureke no kwamaganya genocide iri gukorerwa abatutsi muri Nord Kivu, abanyamurenge muri Sud Kivu n'abahe. Kwaniriza nate gumukwano gwafe atugoberera iranga kujukiza nti subscribe updates okuranagana kuchagena maso wakati wabayekera ba Mventura ne Fadak Sadak FDRL coalition iranga banobo nabegato kuranyisa abayekera bano aba M23 abano nyobuddamu abali mu camps ezenja ulo nabo bagena maso nokubanga bekalakasa bano bakute bipande bavuddeyo ne basaba UN ne bitongo libirwande dembe lyobuntu ebyenja ulo kuvaayo kubako kyebakola olw'ensonga nti abantu baabwe bali mukutibwa mu ggwanga erya DRC. Bano bavuddeyo ne bekalakasa nga bagamba nti tribe za Hema, Banyamulenge and Tutsi bali mukutibwa mu Eastern Democratic Republic of Congo. Munaku enyingi mukunyorwa bano bakute ebipande nga kuliko obubaka nti how ANC can support apartheid and genocide against Tutsi in Congo because Mandela is not there anymore. Omulala akute chipande kuliko baka Congo bleeds again. Atomula na gamanti Malawi stop genocide. Tutsi Hema Banyamulenge lives matter. Watu wagamye ntobulamu bwawe bambi bumatalinga olw'ensonga nti ekittabantu ekigenda maaso mu ggwanga erya DRC abantu bongedde okubanga bafa olw'ensonga nti abantu bano bali mu kubanga bafuna obulumbaganyi obw'enjawulo okuviira ddala mu bibinja ebyabayeekera nga abayeekera abamanyiddwa nga Codeco bali mu kwenyigira mu kittabantu naddala okutta abantu abamanyiddwa nga Hema mu ggwanga erya DRC. North Kivu ne South Kivu province mu Eastern Democratic Republic of Congo kigambibwa nti kw'okulwanagana kukyagenda maaso era abantu bano bali mu kutibwa bubi nnyo. Wiikisi eziyise emabega obutambi bwasaasaana ku mitimbagano nga abayeekera abakoddeko baziika abantu nga balamu mu ntaana basima ekinya ne babakasukamu nga balamu ne babasiba emikono n'amagulu ne babakasukamu ne bayiwa kuno omusenyu n'amayinja era kino kye kikulwa ekityobola eddembe ery'obuntu. Kakati bano bavuddeyo mu kwekalakasa n'okulaga obutali bumativu. Bano bagamba nti gavumenti y'eggwanga erya DRC ng'ekulembeddwa Pulezidenti Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo okubanga yali mabega we kittabantu kino bano bamwakyuzinga abagamba nti omukulu ono ya supportinga ekittabantu kino olw'ensonga nti yabawa emundu n'ebyokulwanyisa ebyenjawulo. Abajasi aba Fadak ne Sadak okuva mu South Africa bonna begatta okulwanyisa abayeekera aba M23 era deployments zo zikyagenda maaso mu bibuga ebyenjawulo naddala ekibuga ekya Sake n'ekibuga ekya Goma nga waliwo okutya nti abayeekera bana
aba M23 esawa yona bandi wamba ekibuga kino echa sake wabula olwa bomu ezamanyi ziri mukozesebwa enyonyi eze drones mugwanga lino erya DRC tebasobola kubanga abatuka mu kibuga kino echa Goma olw'ensonga nti bomu zino ziri mukubalemesa okubanga basala okuyingira mu kibuga echa Goma gukurangana kuno kugena maso ate mu areas ezenjawulo mu bitundu ebyenjawulo bali mu kwekalakasa banobonanga balaga obutali bumativu nadala mu kibuga echa Kinshasa nga jebuvuddeko abaana bato nabo bavuddeyo ne balaga kabonero nga bakutte ku mumwa n'emmundu ku mutwe nga bano balaga nti Ekittabantu kigenda maaso mu Eastern DRC abantu bobongedde okudduka mu maka gaabwe abasinga tebakyamanyi eka ne mu kibira olw'ensonga nti emirembe tewakyali mu Eastern Democratic Republic of Congo. Tension ekyali y'amaanyi wakati w'eggwanga erya Rwanda n'eggwanga erya Democratic Republic of Congo nga buli ludda eggwanga erya Rwanda nga likyavuna na Congo ate ne Congo ng'ekyavuna n'eggwanga erya Rwanda naye nga ku nsalo z'amawanga ganaabiri okuwa wakyaliwo security ey'amaanyi newankubadde amawanga ag'ebweru okuli US bavuddeyo ne balabula amawanga gano okulwanagana okuyinza okubalukawo wakati waabwe era ne basaba eggwanga erya Rwanda okujjayo ebyokulwanyisa okubanga babizaayo mu ggwanga lyabwe wabula Rwanda yavuddeyo ne yeewozaako ng'egamba nti tejja kubaako ekyusaamu olw'ensonga nti Democratic Republic of Congo esawa yona bandi bakolwako obulumbaganyi. Stay tuned and don't forget to subscribe.